abatulaba abalungi tubaniriza kusinza online show. Olunaku lwa leero tukyali mu bujulizi bwaffe era nga tulina omuntu agenda okubanga atuwa ku bujulizi bwe. Naye nga tetunnabatuuka eyo njagala kubanjulira abamu kubateeka mu nsimbi. Tulina Shalom Company. Shalom Company enetunda laptop ennungi, amasimu agali original ate nga gali ku mulembe, na buli yenna kukakeesa ow'ebyuma yenna osobola ogenda ku Shalom Company. Osobola batukako ku namba z'essimu eno wammanga. Noti 7 noti 87 22 16 kanjiddemu neera. Noti 7 noti 87 22 16 bamuyita omwami Kiyingi ye director. Ate tubeerayo ne abamega U nabo bateekamu ensimbi. Bano wammanga be bantu abakuba ebifaananyi be bakuba ebifaananyi bye biriko bino ebiri class byennyini, bakwata video coverage, ebifaananyi byonna bye weetaaga mu anga eyo. Osobola batukako kweno ennamba y'essimu wammanga, oba olina kalaamu osobola ogiwandiika. Noti 750 noti 75 noti 8 22 8 kanjiddemu neera. Noti 75 noti 8 22 8. Bwe tunaavaako eyo kati njagala okubanjulira omu ku bantu waffe abalina obujulizi, abasomose, abawangudde ddala. Wano wendi nina omusumba saga mbanjulira naye kamusabe ajje abatweyanjulire. Musumba tusanyusa okulaba ssebo. Kale nnyabo. Nsaba weeyanjulire eri abantu ereko nabo. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amanya gange ndi omusumba Kakoza Vincent. Nsumba ekkanisa gye bayita Kisimu Pentekosto. Kanisa eno nakagisumbira emyaka 8. Saatandika nga ndi musumba naye nalokoka. Soko okomyawo kati musumba. Twatandika nga oli musumba. Soko otubwireko ku bulamu bwobwo nga tonnabalokoka wali otya? Sinnaba kulokoka. Obulamu nga sinnaba kulokoka. Okusoma kwange nasomako netuuka mu kibiina ekyokutaano nenkomaawo olw'ebizibu bya ssente. Nenzijja e Kampala, najja e Kampala mu mwaka gwa 94. Nembeera e Kampala okulokoka kwange ndokoka mu mwaka gwa 2000. Ennaku z'omwezi zaali nga 31, omwezi gwali gwa 12 mwaka gwa 2000. Nenzikiriza Mukama waffe Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwange. Kuva olwo nentambula ne Mukama waffe Yesu. Kati musumba otugambye walokoka nga 31 mwezi gwa 12 mwaka 2000. Ate nga tonnabalokoka byali bitya? Nga sinnaba kulokoka, obulamu bwali buzibu nnyo kubanga nabeerako ebwayisaawo. Awo wennyini twagala okibuuza. Si bwangu. Okusookera ddala nina ekintu ebimu ku byandeeta e Kampala nga sinnaba nakulokoka. Nze bwe nazaalibwa nali sirina bulungi maanyi naye ngamba amaanyi agalwana. Nenzija e Kampala mukyalo eyo abavubuka banjiikirizanga nga nkyali mwana muto nga banjiganya. Ne ngamba n'olunaku lumu ke ndifuna omukisa nange nenfuna gye batendeka oba kukuba bikondo oba kukola ki nange ndigenda ne training asobole okwerwanako. Nenzijja. Kati musumba wajja mu Kampala okuyiga okuba ebikonde. Kwegamba asobole okufuna self defense. Wasooka ojja kuyiga kuba bikonde biyiga bulungi. Osooka nawe okuba okwerwanako. Nenzijukira training yasooka twagikolera ku lusozi lw'Ekazo. Kwolwo nze nali situuyana naye bankozesa training nentuuyana kwolwo. Kati bwe twavaawo netugenda ku lusozi lw'e Makerere awo yimu yali nga ku university naye waggulu eyo ne training era nagenda okuddayo mu mwaka gwa 98 nga ndi mukugu nnyo nga ndi wa bulabe nnyo nga ne bali abanjiikirizanga mu biro biri nga nasigala ndi mutono nga bwendi naye nga ndi wa mutawaana nnyo nga nina obukodyo bw'amaanyi nnyo ng'era kukola akantu ne bakuyiwako amazzi. Naye mu mwaka gwa 2000 awo wenzijirwa okulokoka nabuulirwa enjiri. Abantu bambuulira enjiri baali bangi kubanga nali mu Katuliki nze. Era ku kyalo Kawempe Maganjo Kagoma baali bamanyi nnyo kuba nayambalanga sapule 2. Nayambalanga sapule 2.
era nasabiranga Jinja Kalooli. Nalina muyimbi mu kwaya gye baayitanga St. Gonzaga kati gyeri mpulira bagyogera gyeri. Kati awo bambuulira enjiri nenzikiriza Mukama waffe Yesu nendokoka. Ogambye bakubuulira enjiri emirundi mingi sekyo? Bambuulira enjiri emirundi mingi. Ki ekyali kikulemesanga okulokoka? Wali obaddamu otya ebiro ebyo? Ekimu ku byannemesa okulokoka byebitiibwa mwe nali, kubanga twali bayimbi ng'ate tulabika nga tuli waggulu, n'ekizimbe kyennyini nga Jinja Kalooli kyali kirabika bulungi nnyo okusinziira ku balokola abambuuliranga enjiri nti va mu Bukatuliki olokoke. Ebyo bintu ebyo byansikiriza nnyo okunnemesa okulokoka ekizimbe n'ebitiibwa bye nalina. Olabika okooka. Okuyimba tekwali kusiri muyimbi nnyo, naye nti nali njagala nnyo, nanjagala okuweereza Katonda. Kati awo ne bambuulira enjiri nenzikiriza Yesu nendokoka. Bwe ndokoka nalokoka mwaka gwa 2020 nga bwe mbagambye ennaku z'omwezi nga 31 omwezi gwali gwa 12. Negatta ku kanisa Kawempe Pentecostal Church. Nasangamu omusumba gwe bayita musumba David Lukwago, David Kusaasira. Mu kiseera ekyo teyali musumba naye yali mukulu w'abavubuka. Oyo yakola nnyo okunyweza mu bulokozi, kubanga nasanga amaze okusoma diploma. N'akola ebintu ebyanneewuunyisa ennyo. Nze nali saasoma nga bwe mbagambye nakoma mu kyakutaano. Naye omusumba Kusaasira oyo yajjanga eka okunkyalira. Kumpi buli luvannyuma lw'ennaku 2 neneebuuza omuntu okwetowaza ayina diploma. Mu kiseera ekyo ate no diploma yali amaanyi nnyo, yali ayina ebitabo bye 12. Kati nanjagala nnyo era nanjagaza n'okulokoka. Nabeeranga ng'ajja nankyalira, nanjagaza okwagala ekkanisa. Nagenda otuuka ku kkanisa, ekkanisa nga ya Kiwempe, ekkanisa ng'eri mu mbeera mbi. Kyenjukira mu kkanisa omwo mwalimu n'amazzi agaakulukutanga, mwabanga mwakaala ng'enkuba bw'etonnya naye yabanga tetonnya nnyo, nga ekkanisa erina engeri gyezaalamu amazzi ne gayita mu kaala. Kati twakola omulimu gw'okusiimulamu amazzi ago n'okugasena tusobole okufuna we tusabira. Era bwe wabanga oyingira mu kkanisa ng'olinga ayingira mu mpuku, waliwo bwe twabuukanga mu mulyango ng'obanga agwayo obugulu n'ogwayo eri munda. Yali kanisa yali Kawempe Pentecostal. Ntuufa mu bitiibwa eri waggulu Jinja Kalooli. Kati ekiseera ekyo tekyambeerera kyangu nnyo. Ekiseera ekyo osooka ombwire wali otya? Kati ova eri mu bitiibwa, nanyo obadde mu bitiibwa, ekizimbe kyonna n'amataala mwegandi n'amasannyalaze buli kimu. Ojja wano obuuka mpuku, oŋŋambye wayita mu mpuku, mu myala, esimanga obutuusi ku kkanisa. Nga bwe mulaba Pentecostal kati ekyuse nnyo, yakyukira ddala. Tetwalina kkubo, twayitiranga ku lubalaza bwe tuti nga batusibako sseŋŋenge, ng'era olumu sseŋŋenge agenda atukwagula n'otukwagula. Naye nga tusala amagezi gonna okulaba nga tutuuka ku kkanisa. Naye nagenda otuuka ku kkanisa, ekkanisa naye erina ebizibu byayo. Kkanisa tutegeerekeka ya Kiwempe. Ekiwempe natunuulira Ekiwempe nempulira nga n'ensisa enkwata. Neŋŋamba naye abantu abasabira muno, naye ate nga nzize kubanga nze okulokoka kwange bambuulira enjiri nentegeera amazima. Era okulokoka kwange nalokoka lwa kutegeera amazima, nga newankubadde natuuka mu Kiwempe nga kifaanana nga bwe kifaanana, naye kubanga amazima ge ganzijja mu ddiini era saasobola kusaddayokko mu ddiini. Nanywera sejjusa nembeera n'omusumba Mama Mere Lukwago. Oyo bulamu bwange, era buli bwe mwogerako mpulira nga saa Mukama amwongera omukisa, amuwangaaze. Era ndabanga musumba otandise okwogera ku mikwano eri walina ebitiibwa, walina mikwano gyo, walina abantu abakubeesabeesa. Kati ovuddeyo bayogera batya? Bwe navaayo omulundi gwe nasooka okubasanga, kati bwe nalokokera nali Mutembeeyi. Kati lwe nasooka okubasanga natembeeyanga engoye, buteeteeyi bw'abaana, hafupeti, bwebityo bye natundanga cyakala. Kati lwe naddamu okusanga abayimbi bwe nayimbanga nabo, okwandibadde ng'okuŋŋamba wakoze ensobi okuva mu ddiini okugenda okulokoka, banvuma.
ne baŋŋamba simanyi wavudde ku kikolo wavudde ku paapa wavudde ku ekereziya kati n'ogenda mu kiwempe kati wafuuse wa kiwempe ne mbagamba amazima gali nti bansomedde bayibuli ne baŋŋamba okulokoka ge mazima era nakkiriza nalokose ne mbabuuza okulokoka nakoze bubi nga tewali anziramu nti nakoze bubi ekyo ne mbaawukanako era olwo lwe nasooka okwogera nabo lwe nasembayo sokoleke musumba ngambye walokoka 2,000 sekyo 2,000 ebiro ebyo ndabika nze nali muto kati musumba kati walokoka bagamba ebiro ebyo abalokole baali batono naye kimu kyeneewuunya nti ate mu biro ebyo abalokole newankubadde baali batono naye ate baali b'amaanyi nnyo era abalokola b'ebiro ebyo baakolanga ebintu nga by'amaanyi bwe kwabanga kwagala mukama nga bamwagalira ddala awatali kakwakkulizo era twaweereza mukama mu myaka egyo 12 mu kutuuka 27 gyempasiza naye mwaka ogwo 23 awo gyali myaka gyaffe twalinga bavubuka nga bwe nalokoka bwe nti musumba David oyo nanjigiriza okubuulira enjiri kati sokoleke kati katolese musumba David tulina musumba maama kati tugende ani gw'oyagala osooka otandikako ng'otubuulira yakola ndabanga be bamu bakola omulimu mu bulamu kati ani ku bo gw'oyagala osooka otandika okubuuza nga bwe nkugambye nti musumba David yakola kinene nnyo okunyweza mu kkanisa musumba maama Mary Lukwago n'akola ekintu ekibayita eky'obuzadde nanzaala oli yanywezaamu ono nanzaala nandiisa maama Mary Lukwago oyo yandiisa nga ndiisa ekigambo kya Katonda bwe nalokoka emirimu gyange ne giggwaawo jaggwawo mpolampola naye negiggwawo nensigalya mu mikono gya maama Lukwago oyo twasoma bayibuli naye era singa yali ekola overdose yandikoze overdose mu bulamu bwaffe singa twafa dda naye buli kadde ke twafunanga nampita kasukooza jangu tusome netusoma lumu namugamba naye byensoma sibitegeera naŋŋamba yadde tobitegeera gwe bikole ki gwe bisome nasoma bayibuli eyo nagisoma emirundi 2 nga njiva eno mu lubereberye nentuuka mu kubikkulirwa nagisomera ebbanga saaligera bulungi naye nga kyo nakikakasa nti nagiva kumu paka lwe nagimalako emirundi 2 mu biro ebyo nga sirina mulimu ng'olyawo emirimu gye nalina era gyali gyakuweereza mukama kubanga bwe ndokokeraawo nalokoka ekkanisa etandika okuzimba nakisangawo basonzewo tripu z'amayinja zaali ndooza 2 era baali bagenda sima omusingi awo mu biro ebyo bwe ndokokera 2 awo 2 waliwo n'omuyimba awo ku kkanisa gwali munenenene era kyenzijukira twatuuza meeting ne tusonda ssente ez'okusigulawo omuyembe ogwo tusobole okutandika okuzimba ekkanisa n'okusigula omuyembe mwasonda ssente twasonda ssente kyensuubira oba twagusondera 10 zaali oba 2 naye mbagamba kubanga nali muvubuka ate nga neebuli amaanyi nali nva ku nkumbi nva kulima naye mbagamba ogwo nze ngenda ogusigulawo ezo ne bazimpa ogwo nagusigulawo nga sirina gwe neebuuzizaako nafuna embazzi n'ejjambiya omuyembe nengusigulayo netugenda mu maaso ekkanisa netandika okuzimbibwa era kyenzijukira nga bwe nabagambye nti tetwalina kkubo lijja ku kkanisa nakeeranga ate omulembe gwaffe ogwo si gwe guno ogwaffe ogwamu ogw'emyaka gino kuba omulembe gwaffe tegwali gwa masimu buli omulembe gwali gwakukeera ku makya bw'oba onaategeera pulogulaamu y'ekkanisa nga bwe naatambula olwaleero ng'oyambuka ewa maama Lukwago akuwe pulogulaamu n'okomawo ng'era okeera n'agenda n'agamba leero bagenda kuleeta omusenyu baguyiwe ku nsonda eri ewa mwami Luyombya eri ku nsonda gye baguyiwanga kati nga nina ofuna wirubaalo lumu twagijjanga wa Ssaalongo kati n'ojja n'oguyisa mu bukolido bwoti paka lw'ogutuusa ku kkanisa mailo distance yenkana ki okubawo wali okutuuka wa maama Lukwago okuba we nali okutuusa wa maama Lukwago
kambale nti zaaliwo mayiro nga bbiri ng'emu kitundu mayiro emu kitundu kati ate okuva mama lukwago okutuuka ku kanisa otuuka ku kanisa era waliwo mayiro ng'emu kitundu zezo mayiro 3 nga tonna batandika kukola gwe bagambye mayiro 3 ongambye wheelbarrow wagijjawa kati wasalongo kati waliwo mayiro mekaawo kati okuva ewa salongo okutuuka ku kanisa oleka werawo ekitundu kya mayiro kubanga okuva ku 5 ekawempe okutuuka ku 6 eri mayiro kati bw'oba ogigabizaamu ekiyinza kubanga kitundu kya mayiro mu bumpimpi watambulanga mayiro 3 n'okusobya tonakwata wilbaro ekitali kati kati bikyuse nnyo kubanga olwaleero musumba omukubira essimu musumba pulogulaamu ki nakubuulira ng'oli mu nfo kati olwo okute wilbaro ng'omusenyu ogusombayo ng'omumala okuteeka ku kanisa nga yakuwadde dda ekyokukola Patrick agenda kujja ebiseera ebyo Patrick yali yazimbanga mutandika okuzimba bwe yabanga tazimbye ng'ate awo otambula ng'ogenda ku loko eyo nakolerangayo emirimu okubanga sobola okufuna kasente era maama Lukwago oyo mwebaza nnyo yansomesa okuweereza Katonda ate ng'olina ne ssente soko kiddemu ekyo neera yansomesa okuweereza Katonda ng'ate olina ne ssente atya bwe natuuka nga tuzimba bwe tutyo emirimu nakolanga gya kukoota mu biseera ebyo baatusasulanga 10 zaalinga 3 ku 2 5 kati okugenda nemukola ennaku 2 n'ofuna 5 kati n'omala ennaku nga 5 nga temuzeemufuna we muzimba kati lumu maama nampa ekirowoozo naŋŋamba naye olaba otya bw'ofuna w'opangisa eggaali n'otandika okukima amazzi amazzi mu biseera ebyo kakati gyekiri simanyi naye mu biseera ebyo ng'amazzi tegambuka loko eyo waggulu ng'omusana bwe gwakayakamu ng'aba kuloko waggulu amazzi tegakyalinjayo kati ogwo gwali mukisa gwange kati ng'ogajjawo amazzi ago nagajjanga mu kirokole wansi oyita kirokole mu siteseni n'okkirireyo wansi eyo gye najjanga amazzi mayiro mmekaawo balabalamu mayiro yalinga mayiro emu naye ekizibu ekyali wansi eyo ng'okuva ku luzzi lusozi lwerere mpaka ku sipenkoni waggulu ku loko otaddeko ebidomola bimekoola nateekangako ebidomola 5 6 nali w'amaanyi maama yanjigiriza okukola nali nkola sobole okubeera n'akasente ate nga bwempeereza Mukama nenkima amazzi ekiseera ne kituuka akagaali nali kapangisa bupangisa nakapangisanga 1,000 olunaku kati olunaku nga ng'okola mmeka olunaku nakolanga 4 5 ng'ojjako 10,000 wali osevinga musumba nali nsevinga kati bwe mala ekiseera kyatuuka akagaali nensonda ssente nengula akagaali akange kati bwe ngula akagaali akange nasevinga nengula akagaali akange era akagaali ako eyasooka okukampangisa yali musumba Kamulegera kati naye musumba aliyo Matugga Kasalibwe kati ye yasooka okumpangisa akagaali kati nengula akagaali akange nentandika okuvugira ddala amazzi naye ekizibu kye nasanga mu mazzi buli mulimu gulina ebirungi n'ebizibu byagwo amazzi wabanga otaddeko ebidomola 5 bagambye tubyagala wali gy'obitwala Swadiri bakuwa essente zo oba olitandika okulinnya akasozi bwoti enkuba n'ebyokereeta ekiro eky'amaanyi kati n'otuuka gy'obadde ogatwala ne bagamba amazzi tetwagala twagafunye dda kati ago nagatwalanga eka Maama Lukwago eyo kuloko naye nga paakinga twagakozesangako naye nga era gabanga twagapaakinga paakinze kubanga nabo babanga bafunye kati awo n'omala ennaku nga 3 n'otandika okuwulira ndeeteraayo ekidomola ndeeteraayo 2 kitegeeza musumba wali okola amazzi naye wakukola n'amagezi nagakola n'amagezi omulimu gye wali okola wali ogiteekamu amagezi ng'okola amagezi netutambula kati omwaka 2004-2005 nali nkuze mu myaka ng'era ntuuse okuwasa awo nga ne mbuweereza musumba wange nga neesiga musumba wange mwagala nnyo yanjigiriza okuweereza
ate nga neesiga era nanjigiriza okuweereza. Biki ku bimu bye wali oweereza? Mpulidde yanjigiriza okuweereza. Mirimu ki gye wali oweereza? Gye nali mpeerezaamu. Nze nayayana nnyo okuweereza Katonda. Nali muyimbi mu kwaya. Wali oyimba. Naye musimba ogenda tukooloobera mu mutima abaana wange. Okuyimba kwo nga bwe nakubuulidde. Okuyimba nakwagala nnyo. Gye tunalaga eyo nja kubuulira lwaki ndowooza Katonda ayagala nnyembe. Ayagala nnyo okuyimba. Era mu kuyimba mu kwaya na Sister Grace mukyala Musumba Luganda yali kwaya mistress waffe. Yampa saspe nze simanyi muwendo. Simafuna saspe. Nze nafunanga saspe. Ng'olokoze eki? Yali mutendesi mu maloboozi ng'ayinza okundekera eddoboozi okutuuka layini eri gy'esemba okudda nga eddoboozi lyambuzeeko. Ng'oyimba eya? Nga nyimba eya. Kati olumu yagala nga nyimbe sipulano, nyimbe tena. Kati yagenda okutuuka eri lyandesa antegekedde nga lyambuzeeko sikuddukayo buddusi. Nange nabanga saagala. Kati Mbadde manyi wali okolanga oteekamu buteesi just. Engeri okuyimba gye kutaalimu nze naye nga nina okuyaayaana njagala nnyo okuyimba. Kati nenyingira praising team. Iyo praising team nagibeereramu ddala okumala ebbanga. Era njagalira ddala nze nga njagala okutendereza Katonda. Nalina oluyimba lwange lumu. Olwo luyimba nga lwentendereza buli dakikemu. Obulamu bwange nze nabumuwa Yesu oyo. Obulamu bwange bumuweereze Yesu Kabaka. Obulamu bwange nze nabumuwa Yesu oyo. Obulamu bwange bumuweereze Yesu Kabaka. Begamba oluyimba olwo lwakola bulungi obulamu bwange nga buli lwenduyimba lunzijukiza ti obulamu bwange bulina kuweereza ani? Bulina kuweereza Yesu. Lwankola bulungi nembeera mu praising team omwo. Era twakolanga practice nga buli lwamukaaga tujja ne tukola practice. Nga bwe gambye nti omukyala Musumba Luganda oyo yapanga saspe nakolanga practice nenzikola bubi naye nga saagala kubanga tekyali munze naye nga njagala okuweereza Katonda. Naye kye neewuunya Katonda yampanga ekisa nze yampanga saspe naye nga ngamba togenda kuddamu kulinnya kitooti naye nga practice lwe zinaabaayo buli lwe zibaayo teeka okujja ne ntuula wali. Wali musaspe wali obeerawo wali. Era nga nambiraba ebigenda mu maaso ng'era mbeera nebuuza lwaki eddoboozi lyakoze ki lyannemye lwaki lyagaanye. Katwakola otya Musumba eddoboozi eryo? Eddoboozi eryo natuuka oba kye bayita okuspecializinga ne specializinga mu kubuulira enjiri. Kati okuyimba kuno nekugenda nga nkukola ki? Nga nkuta. Saakuteera ddala naye biina gye byanyamba mu maaso eyo Katonda yali anteekateeka olubuweereza obwe n'abuli amaaso. Ne ngenda nga nkuta ne specializinga mu njiri. Nenyigira mu kubuulira enjiri n'obuweereza obulala. Kati omwambi wali mu kwaya wali mu praising. Kubuulira enjiri. Twafulumanga ne tugenda ne tubuulira enjiri. Nasaamala bbanga ddene ndowooza 2-3 awo baali ne bampa okulira obuweereza obw'okubuulira enjiri. Oli singo? Nga ndi singo, nali sinaba kuwasa. Awo mbiro ebyo nga bwe gambye emirimu gyali gintawaanya, amazzi gantawaanya, ne nfuna omulimu. Waliwo omukadde kati Musumba yali mukadde wa Ddimba. Nampa omulimu. Era yajja n'amala okusaba maama wange, Maama Mary Lukwago. N'amugamba omwana yamusaba busabi n'amugamba njagalayo omukozi asobola okunkolera mu dduuka lyange. Olwo Mukama anninnyisa eddaala. Ovudde ku mazzi? Ovudde ku mazzi. Bwe nva ku mazzi ne ŋŋenda era yamuteerawo obukwakkulizo n'amugamba omuweereza oyo gwenkuwa muweereza wa Mukama. Omulimu gw'omuwa tomuwa omulimu ogenda omulemesa okuweereza ani? Mukama. N'ambuuza Musumba wange yantuuza n'ambuuza omulimu gw'ogenda okukola onaagusobola? Ne mugamba nja gusobola. Nemubuuza guli ludda wa n'angamba omulimu guli lugendo.
mulimu gwali nansana nambuuza mu kiseera ekyo twali tufunyeeyo ebyuma twalina obuzindaalo bubiri bwali butono bwe buti musumba babuguleyo wa musumba Kiyemba era nabusibanga ku gaali egaali ayo nembuleeta ku kepisi obugunde bwali mu kiwempe kyammwe bwali mu kiwempe kyaffe olwo nga tusisa amasannyalaze twali tukyali mu kiwempe tulinnya eddaala tuva ku ŋŋoma tugenze ku byuma kati ebyuma ebyo nze nali mbikontrolinga nanze abikulira era nabiteekanga ku gaali ebizindaalo bwali bubiri nembitwala twabiterekanga wa Ssaalongo ku Mukaaga. Kati musumba wange abuuza mukadde wadde bamugamba omwana oyo muweereza wa Mukama yakulira ebyuma ate olunaku olwokuna abeera mu njiri namugamba ebyo byonna nja bigumira. Musumba wange nampita nambuuza kati omulimu gwo weeguli naye onaasobola okusigala ng'otambuza obuweereza nga bw'obadde obutambuza. Ekyo kyanneewuunyisa nnyo. Abasumba abakristaayo b'ennaku zino baalokole b'ennaku zino balina bwe bakoma ku basumba tebabeeyabiza byonna era ekyo kyampa ekyokuyiga kinene. Musumba wange yambuuza ebibuuzo kwegamba nga ndaga aninako obuyinza obuvunaanyizibwa obuyinza era namugamba musumba nja kusobola neneeyama era nakola ekisoboka saafeeringako kuva nansana kujja kutuukiriza buweereza. Nabeeranga okugenda enansana nabeeranga Mawu jinja ainini Maganjo Mawu ita Maganjo stage no yambuka okule eyo nakulusozi eyo eyo jenva nenfuna omulimu neguntwala ate nansana kati nga nina okuvaayo buli lwakuna zijembulira enjiri ngolovisayo tumu navuganga eggaali yange eyo gyenagambye gyenafuna amazzi kati olumu bwe yabanga sinnamu nga yaba yafudde kakubya amasasi ng'era embeera z'obugaali bwe zibeera kati nga ntambuza ebigere kuba kugambye nalokoka ndi muvubuka abavubuka abeera b'amaanyi tobolaba nanjagala nnyo obuvubuka nga ntambulawo okuva enansana ate nabeeranga nansana eyo nga gibayita mutuyanyi nenzijja nenkomandinga netugenda mu njiri tubuulira enjiri olwo ng'obasangawo bokomandinga babeerangawo ku kkanisa naddala Musumba David oyo twagendanga naye mu njiri ne Maama Lukwago oyo twasanasanga nenze n'ekiseera kyatuuka nindabanga Maama Lukwago agenza akula amaanyi gamuwedde kati mugenda mu njiri atambula mpola atulwisa ne mugamba maama kati gwe wummula enjiri ffe katugende abavubuka ab'amaanyi era ekyo kiyinza amanyi nti abavubuka beetaaga okukolayo ebintu ebiwummuza abasumba abavubuka beetaaga okuyimirira bakole ebintu ebisobola okuwummuza abasumba nga asobola musumba mwekyo kola ki wummula. Kati musumba wange kumwekyo namuwummuza okugenda mu njiri ne mugamba kati sapooti bw'obanga olina sapooti egenda nga mu kuluseeri naye okugamba njiri ya ddo tuddo eyo kola ki wummula. Musumba enjiri ya ddo tuddo eyo njiwulirako ebintu ondowooza gibaddemu okumala ebbanga ddene. Kiki ekyosinga okulaba ekyakusoomooza mweyo enjiri kyensingayo okujjukira enjiri eyo lunaku lumu yanneewuunyisa. Twali mu njiri nga tubuulira enjiri ya ddo tuddo twali ku lusozi olwo olw'ettula waggulu nga ku kya ky'Obuyuganda twalikyama mu maka g'abantu nga tetubamanyi nga nabo tebatumanyi ne tubabuulira enjiri tubagamba Yesu alokola era awonya. Kati mwalimu omukyala yali yalwala sukaali n'asanyala amagulu yali amaze emyaka mingi mu nga tayimirira tetwakimanya kuba ffe twalaba amaanyi ga Yesu ate n'amaanyi ga Yesu tetwagamanya mangu ago. Kati bwe tuyingira ne batwaniriza netutandika obbabuulira enjiri nagamba ono omulwadde tatambula ffe nga tetumanyi nti waliwo gamba tatambula naye ng'atambulako bwetutyo bwe twalowooza. Kati bwe tutandika okusaba ntumulagira okuyimirira mu linnya erya Yesu twagenda okulaba omukyala mukulu ng'ayimiridde yeesimbye. Kati abaali bali awo ne baleekaana nnyo ffe nga tetumanyi kibaddewo. Kati twali mu bulamu nga buzibu nnyo ewaffe awaka we twali tubeera nga sukaali okujjawo
sukaali ng'ayinza okumala emyezi ng'ena ajjeko waka. Kati awaka awo we twabuulira enjiri baali bagagga nga sukaali si kizibu kyabwe. Kati ne batubuuza beewuunya nnyo okulaba nga tulagidde omuntu mu linnya lya Yesu n'ayimirira ne yeesimba, ne batubuuza mulya mmere ki? Ne tubagamba tulya emmere yonna. Ne batugamba mulya muwogo, kye tujjukira. Ne tubagamba muwogo tumulya. Kati awaka waffe mu biro ebyo twalyanga kawunga ka muwogo, ye yabeeranga emmere. Kawunga ka muwogo. Kakati tutuuka okubasiibula nga batugamba katubawe ku byokulya, nga batuleetera muwogo omubisi. Tumaze bbanga lya kumpi myezi emeka tetukomba ku mmere endala, emmere gye tumanyi kawunga ka muwogo. Ate gye mwayogera gye mulya. Gye tulya, ne batuwa muwogo, ne batuwa amatooke, kyenzijukira baatuwa emicungwa n'obutunda. Egyo emicungwa n'obutunda byatusese enseko, kubanga twabimalawo nga tubinuuna bunoonyi nga nti tetulina sukaali. Musumba ate naawe nseseza mwaje nuuna bunoonyi. Egyo twanuuna binuune n'obutunda bwonna. Ne twewuunya amaanyi nga twebaza Mukama. Tunoonye ku micungwa n'obutunda, era nga tuli bagagga mu biro ebyo okunuuna emicungwa n'obutunda. Kati ekyatwewuunyisa kye kino, ne batubuuza musabirawa. Ne tubalagirira waaliwo omuwala bambi n'okufa yafa, bamuyitanga Flavia. Awo bwe twabalagirira twali tuli awo ku Bethsande nga bazze nga beewuunya amaanyi gange, amaanyi ga Katonda we gava. Ne bajja, era Flavia oyo twalwa naye mu kepiso omwo yalwawo n'amala nabambi yamala n'afa. Kati enjiri eyo yansanyusa nnyo, kubanga ekirala kye nazuula mu njiri eyo ng'omuntu oyogera naye etali eno eya Crusade. Kubanga omuntu oyogera naye oyogera mutima ku mutima. Era nakati ndi mubuulizi wa njiri eyo, nkyali mubuulizi wa njiri eyo nakati, kubanga omuntu osisinkana muntu yennyini, ate n'engeri gy'omusanga mu maka ge oyinza n'omusanga nga teyalidde kyamisana, n'omutuukako nga teyeeyisaako gamba ayinza n'okubuulira ekyamazima nikyosanze wano n'emmere sirina mmere. Musumba wayiga otya okubuulira enjiri eyo eya ddotuddo? Okubuulira enjiri eyo eya ddotuddo, Musumba Mmere Lukwago oyo nga bwe nagambye nti teyakoma kubeera musumba nga yanzaala buzaazi, yantemera amakubo mangi okulaba nga njiga okubuulira enjiri. Lunaku lumu ye waabeerangayo enjiri eya ddotudo eyekoma mboga. Waliwo omusumba gwe bayita Jonathan Lubinga owa Praise Gates. Omwami oyo yali mubuulizi wa njiri, era olunaku lumu natambula naye nampa ne mujjako ebyawandiikibwa bye yakozesa okubuulira enjiri, ebyawandiikibwa 3 lunaku lumu. Bijjukira yenamuwulyabuulya n'agamba asoma Mark essuula 1:14. Oluvannyuma Yokaana ng'amaze okuweebwayo nga abuulira enjiri y'obwakabaka bwa Katonda ng'agamba abantu nti mwenenye kubanga obwakabaka bwa Katonda busembedde. N'asoma Matayo essuula 2:14. N'enjiri eno ey'obwakabaka egenda kubuulirwa mu nsi zonna okuba omujulirwa mu mawanga gonna, awo enkomerero eryoka ejje. Bannange nagenda okuva mu njiri ng'oyize buli kimu kumpi, nga njize ebyawandiikibwayo nga mpulira byaka mu bulamu bwange, nga buli gwensala mugamba enjiri ey'obwakabaka erina okubuulirwa. Kkiriza Yesu olokoke. nga n'oba osanze ne bwe mba nsanze muntu mpulira kiteekwa kimugamba. Kati Mukama nankola bulungi nembeera mubuulizi wa njiri ddala, era musumba wange oyo yabeeranga ansindika abuulizi b'enjiri erigindi nga ngamba genda mu njiri, nange nga ŋŋonda, kubanga musumba wange yali yava ku kyokubeera musumba. Kibala n'olwaleero nanoonya ekisinga kyemuyita naye ndaba nga muyita maama. Okumuyita musumba kyakola ki? Ndaba nga kiwewufu, kiwewufu okusinga kumuyita maama wange. Ekyo era muyita maama akoze omulimu munene nnyo mu bulamu bwange. Kati awo ne tutambula mu buweereza mwaka gwa 2006 awo ne mba nga ntuuse okuwasa.
nemba nga ntuuse okuwasa. Musumba tegambye okuwasa abawala tebakwegomba ng'obulira enjiri. Abawala okuneegomba nga mbuulira enjiri bandibadde banneegomba naye nali mwavu. Nali mwavu nnyo era kyenjukira omuwala eyasooka bwe nali ngenda okuwasa yaŋŋaana lwa bwavu. Bwavu. Nalaba omuwala oyo yali abeera bomba eyo ate nakati bambi tafumbirwanga gy'ali. Kakati mwaka gwa 2006 omuwala nga tukirisiganya bulungi twagenda ne Musaayi. Twali serious era nali serious nga njagala kuwasiza ddala. Netugenda mu Musaayi n'ebbaluwa ezigenda okusaba okuzaalibwa naziwaayo. Kati wali wabula ekiseera kitono ndowooza myezi nga 3 ne bantegeeza nga bwe nagambye tegwali mulembe gw'amasimu sijja kugamba nti ne bankubira essimu. Emirembe gwaffe gwali gwa kutambula. Mubaka amawulire gazzeeyo otekwa kulinda gwe watumye. Kati nadda naŋŋamba omuwala nno yabikoze eki yabivuddemu. Naye kimu kye neebaliza Katonda kinali nakkiriza Katonda nga oluyimba lwe nayimba nti obulamu obwange nze nabumuwa Yesu oyo. Kati nga nakkiririza ddala Katonda era bwe yabivaamu ne ŋŋamba Mukama alina owange. Ate kimu kye neebaliza Katonda nti Katonda mu biro ebyo nayayana nnyo okumumanya n'okumusemberera. Mukama n'ayogeranga nange. Ekyo kyanzizangamu amaanyi Mukama okwogera nange. Era mu mwaka gwa 2006 nga gwako bwe nfunirwa maama wa mukyala wange oyo. Era twayanjula ng'ennaku z'omwezi zaali nga 22 gwali gwa 11 ne twanjula. Embaga yaffe n'ebeerawo ng'ennaku z'omwezi 3 mwezi gwali gwa 3 mu mwaka 2007. Musumba ogambye mukyala yasooka yagaana lwa bwavu. Kyaleetera ono okukkiriza okyojjukira? Kyenzijukira nti ekyaleetera oyo okukkiriza yali Katonda kubanga tekyakyukamu era bwe namuwasiza nali nkyali muki nkyali mwavu. Naye ekisa kya Katonda kyamubikka nakkiriza ye n'ayingira mu bwavu buli bwali bwavu ddala kubanga we nawasiza mukyala wange oyo nali sirina na bbaafu. Nali sirina bbaafu. Kati obwo bwali bwavu bwennyini. Naye Katonda yadde saalina bbaafu naye nalina Katonda. Ekyo kye nakkirizanga tesirina bbaafu naye nina Katonda nga njatula. Era bwe nawasa omukyala oyo before nga sinaba kuwasa bwe nafuna omukyala oyo musumba wange be bagendayo ewaabwe w'omukyala n'obukyala bandeka no ku kkanisa akagaali kaali kankubye. Nagambye nti navugana akagaali agenda mu kukyala nalina n'obusanviiza akagaali nga kankubye. Kakati ne bagenda naye Mukama nga nkyali awo ku kkanisa Mukama nambikkulira gye balaze nayogera nange nandaga buli kimu. Era bwe baakomawo ne mbabuulira ne mbagamba gye mulaze amaka gafaanana bwe gati. Omukadde azaala mukyala wange mukyala munene nnyo musanyufu. Ne bambuuza bamulabako ne mbagamba mulabi wange. Katonda kyabeeredde omulungi asobola n'okubikkulira ebintu ebiri ewala n'abikuleetera n'obiraba. Be batandaba natuukayo. Simanyi naye namulaba entuukayo. Kati musumba wange nga bwe gambye nti yava mu kubeera musumba n'abeera maama wange bwe nali ŋŋenda kuwasa musumba wange nantuuza kuba yali agenze okukyala naŋŋamba omukyala gw'ogenda okuwasa mukyala muganda. Bakyala abaganda baagala ennyama. Baagala ennyama. Naŋŋamba mwana wange ogulanga ennyama awaka. Yankuutira yansomesa ebintu bingi era yansomesa sirina byemubanja bikyali mu maaso. Naye emabega byonna yatereeza bulungi.
nanga mwana wange ogulanga ennyama kati nga bwe mbagambye nti obwavu bwe twali bwe nalina buli bwali buwunya n'okuwunya lunaku lumu twapootanga nalina akamuwasa embaga yali etya embaga no yali nnungi yaliko ekitiibwa kya Mukama era Katonda yatukolera embaga twali tugenda okwanjula tebyali byangu ebibuuzo byali bingi naye Katonda bw'obeera ne Katonda agonza ebintu n'akwanguyiriza kyenzijukira twali mu meeting Katonda nampa ekika ekyenjawulo Katonda yampa senga wange kweta senga Naalongo Sekitoleko oyo yayimirirawo n'ateekawo omugongo buli kyajjanga yateekawo omugongo kikoone ku ye nanze ndi eri munda era yayimirira mu bintu bingi nnyo oyo yayugirwa ebintu bingi obalaba mwagala nnyo senga Naalongo oyo era musabira Mukama ayongere eddala omukola obulungi manyi nga amukoze bulungi naye tamatira amwongerera eddala omukola obulungi nzijukira olunaku lumu twali tugenda kwanjula ekiro naye ngende wa musumba wange tuba tutuuka bwe tuti ne mugamba maama tugenda enkya kwanjula naye nali naakafuna gomesi zaali 3 twali twetaaga gomesi 4 musumba wange n'akwata gomesi ye yali yakulya Christmas baali bagimuwadde kuliramu Christmas gomesi n'aŋŋamba genda oyanjule muwala wange kati awo oye muzadde olaba mwagala nnyo n'akwata gomesi ye y'okulya Christmas n'agikola ki n'agimpa ngende nyanjula omukyala netukomawo embaga weyagirira ntuyingira mu maka nembeera n'okubuulira kweyambuulira nti ogulanga ki ennyama Easter nga bwe gambye nti twafumbiriganwa nga 3/3/27 kati Easter twali twakafumbirigana Easter n'etuuka kwolwo twalya muceere ogutaliiko nva omutokose nasina na bbaafu kati okwalinga okulya Easter ekijjulo ekisooka ekinene twali omuceere ogutaliiko nva nga mutokose era omukyala oyo mwagala nnyo obulamu bwange bwonna omukyala mwagala nnyo omukyala wange mwagala nnyo obulamu bwange bwonna kakati netubeerawo Christmas n'etuuka kwolwo omuceere gwe twalya muceere nga guliko emboga ensiike Christmas olwo tulinnya eddaala baŋŋamba ogulanga ennyama kati olunaku lumu netufuna omumaama era twali tuzimba wamama Lukwago eyo twali tetuzimba wamama Lukwago waliwo we twali tuzimba naye yo kuloko nga mu kiswera waggulu eyo kakati tebaatuwa kyamisana kati bataatuwa kyamisana obudde bwe bwawungeera batusasula omusaala gwaffe twakoleranga 10 nga baali bampa 3 nga tuvudde ku 2,500 olwo baali bampa 3 kati budde bwe buwungeera ne bajja otuwa ssente kati kwolwo baatuwa 4,500 bateekeko n'ezekyemisana 15,000 kati ezekyemisana ezo bwe nafuna 4,500 ne ŋŋamba olwaleero ŋŋenda kutwala ku nnyama awaka nengenda kati kuli mu biseera ebyo kiro y'ennyama yagulanga 15,000 enanya 5 kati ate nga si waliwo budget ezitayingirirwa amanda oteekwa gagula ebirungo ebyo biyinza okubeera mayina oyinza obutabifaako nnyo naye amanda emmere erina okuliibwa ku nnyama kati ennyama eyo gye batema ntemera ku mbiriizi ebeerayo naye waliyo n'ennyama endala baye njiyite y'abaavu yebeera ya mutwe ey'omutwe kati bbeeyi eri bagitundanga 15,000 eno yabanga ku 2 ku 3 kakati kyenakola neŋŋenda nemugamba atunda ennyama nemugamba sala wano kubanga eri teba yakutema teba yakusala busazi ajja n'asala haafu ati twali babiri ndeeta haafu n'agintera mu kaveera mu kiseera ekyo akaveera kabanga ka 5
nga mukagula nga tukagula nengula akaveera ne bateekamu ennyama nenzijja nga nzimbye nzitowa lunaku lwange lwe nasooka okuleeta ennyama awaka kati ennyama eyo abagimanyi bayinza okuba bagimanyi ebaako emimwa gine baako ennyindo olulimi ng'olina obyelongosereza byonna ebyo otuuka eka noweterereza kati bwe ngireeta eka ne mugamba mukyala leero ndeesa ennyama olwagisaanukula bw'ati nangamba ddali eno sigirya kugamba gye yakulira teyabiraba nako tamanyi bwe babikola wetisse ozze ozitowa ozze ozimbye n'akaveera nangamba eyo sigirya nawulira nga ngiise sijjukira na bulungi ndyegi nagiryamu naye nange eyannema kubanga nemutuuza nemugamba mikaakati ennyama eno oba eganye onaalyanga ki naŋŋamba nze tomenyekanga leetanga mukene nze njaga kulya mukene era yalya mukene omukyalo oyo yalya mukene okutuusa paka katonda lwe yatujjukira naye kati neebaliza katonda nti katonda teyeerabira bantu be kiseera kyatuuka katonda n'atujjukira olwo nga wayise emyaka ng'esatu krisimansi waliwo krisimansi gye twayingiramu ndowooza 28 krisimansi eyo nagenda nenfuna omulimu gwali gumu omugagga nampa emitwalo 4 yali ava nakola Juba nampa omulimu nampa emitwalo 4 ng'ogabye kilo y'ennyama ya 15 olwo zaali sente nnyingi era oli yali mugagga ng'ava Juba nengenda kolo nagula enkoko n'ennyama twagigula buli kyetaagisa okugula ku olwo n'amakuloni gaaliwo ku olwo n'amakuloni gajja enkoko nagigula matugga nkyajjukirayo nereeta enkoko netufumba ku olwo twafumba kugamba kikoligo kyali kikutuse bukutuse kubanga twamala okufumba nga buli sefuliya mulimu enva tulyaba babiri nengula ennyama nengula amakuloni omuceere soda nga tuli babiri n'ebinyeebwa ate ekyewunyisa n'okulya saa tetwabiri ate ku lunaku kwenyini omusujja ne gunkwata musomaasoka kwatemu akakyawo kuno oguze buli kimu musanyuse nosanyuka omusujja ne gunkwata era kyenzijukira twali tukyali awo Ndinkoni Asiimwe n'atuyita okrisimansi netugenda byonna netubireka nga biri awo nga tubifumbye naye nga tulumya setaani netuleka nga tubifumbye netugenda ewa Ndinkoni Asiimwe netulya bulungi netudda nga wegambye nti nalimu engeri y'omusujja netukomawo enkeera netutandika kubinywa byetwafumbye netulya kuba olwo 29 kigambo ki kyosobola owa abawala nga nze sigenda kwejjamu tutuno waliwo abantu tuli mu biseera byebyo ogambye mukyalo yakusanga tolina bbaafu kati bigambo ki kyosobola okusibirira abavubuka ababuwala baabo obulenzi nti ekisinga byonna kubeera na Katonda kubanga nena statement gye nakola nti wegenderezanga omuntu alina ebintu bibiri oba bisatu wegenderezanga omuntu alina Katonda newegendereza omuntu alina ssente abo abantu babiri obegenderezanga kubanga omuntu alina ssente asobola okukola ekintu kyonna kubanga ssente kyekintu ekisinga omuwendo mu nsi yonna omuntu alina ssente yasobola okugula golodi omuntu alina ssente yasobola okugula eggwanga
omuntu alina ssente yakola buli kimu yakola buli kyawulira. Kati owookubiri omuntu alina Katonda. Omuntu alina Katonda, Katonda amukyusa obudde bwonna. Obudde bwonna Katonda amukyusa. Kakati abavubuka kye mbakubiriza kwesigire kukwatira ddala Katonda. Bw'obeera ne Katonda osobola okuba nga olwaleero tofaananika, naye bw'obeera ne Katonda enkya ogenda kuba nga ofaananika. Okukwata Katonda. Era abawala bangi batunudde nga balabisa amaaso gano ag'okungulu. Bw'atunuulira omuvubuka n'agamba oyo alina kaki, n'amupimaapima, alina ke yeekoledde. Oyo atalina ke yeekoledde ewange takola tajja. Era kati obeera wawulira yazimba. Namusa mukyala wange oyo esente ze twajja mu birabo, akayumba ke nali nsulamu, nali nsula wasisira wange eri, sente ze twajja mu birabo kwe twapangisa akayumba ako kaali fuuti 8 ku 8 n'ekitundu. Kati eno ruumu emu eddiiro lyange eri mu fuuti 14. Kali kaali 8 ku 8 n'ekitundu. Era nakapima nga nvaamu nsengukamu okujja mu nju yange. Era mwe twazaalira abaana. Naye mukyala wange ebyo byonna teyabitunuulira. Ye yatunuulira ekintu kimu, alina Katonda. Era tugenza okulaba Katonda oyo gwe yatunuulira amukyusizza, atukyusizza, akyusizza obulamu bwaffe. Akyusizza era buli kyolaba olaba nga Mukama akoze eki, akyusizza. Akayumba ako ke twasulangamu bwe kyambeerawo sipangisangako yadde okupangisa, kubanga okupangisa kweko lyeddaala erisooka. Sipangisangako ku nnyumba ng'erimu amasannyalaze. Amasannyalaze byonna mu ebiri. Sipangisangako ennyumba yadde gye baateekamu kasoketi akaliraga nti amasannyalaze galibeeramu. Buno obugundi bwe bateekamu nti obupayipo. Ennyumba ke nakusulangamu kaali kangerigeri. Naye omukyala n'ajja ng'ajja azze eri omuweereza wa Mukama. Kati olugendo terubadde lumpi, lugendo lubadde luwanvu. Naye era mu byonna tugamba nti abadde Katonda. Mwaka gwa 2009 awo 2008 gwali kuggwako nenfuna omulimu gwali gwakukola ku ttipa, kutikka musenyu. Kati nengenda nitandika okukola, nakolanga ne baaba wange. Ogwo omulimu nagwo tegwali mwangu, lwawo gwanjigiriza ebintu bingi. Netandika okutikka omusenyu, nali nakagenda ku ttipa eno amazzi nga buddemu, okuvoota byonna mbitadde, ngenze ku ttipa. Tuba twakamalako ennaku bazaalinga 4. Ne wabaawo yatukolera ettima, emmotoka gye twali tukozesa n'aginywesa amazzi, kitegeeza kukuba yingini. Kati bwe yagikubya yingini twakoleranga ku stage e Kawempe. Kaffe twavanga tugendeyo mu kyalo gye twakoleranga. Kakati emmotoka bw'emala okukuba yingini, omugagga n'agituggyako, n'agijja ku baaba wange yali ankozesa, n'agitwala n'ekizayo ku zero. Era baaba wange kyenzijukira yandeeta ku stage e Kawempe n'aŋŋamba wano nange we nakola ki, we natandikira. Kati waawo n'andekaawo. Kati ku stage awo nasangawo ebizibu bingi, engeri gye nali nti simanyiddeewo. Abantu bangobaganyanga, wajja otya wano? Mba ngenda okukwata ekitiyo nange nti ko omusenyu nfuneyo 1000 nga bangobawo. Toliwa wano, olisimemba wano, vaawo ogende. Nengenda nenyimirira wali. Neewunya nti omuntu bw'abeera ne Katonda, abeera ne Katonda. Lunaku lumu nga bakyangobaganya bwe batyo, waliwo omwami bambi n'okufa yafa.
yagenda yali talina mmotoka naye gye bwavaako twatwalanga omusenyu ne tugupaakinga okutaano era tebyali biseera bino kati omala kuganja omusenyu ne mugenda ne mugutikka katwaleetanga omusenyu nga gugira ku mmotoka emmotoka z'omusenyu nga zipaakinga awo kati ayagala omusenyu ogenda bugenzi ntwala kati oli yali talina mmotoka naye ng'osobola okutuula mu mmotoka ya mukwano ogwo n'omutundira omusenyu gwe kaakati omugagga bw'ajje yali ayagala omusenyu omusajja oyo n'aŋŋamba mperekeraako nga tamanyi nze gwe badde bagobaganya kati bwaŋŋamba mperekeraako nenyingira mu mmotoka nanvuga ne tugenda eyo nga eka oyita Lugoba si Kazo oba tunatuuka Katooke naye waliwo akatundu kali awo wakati olina akajigiranja kagamba kakati bwe tutuukayo n'ayiwa omusenyu kati waliwo oli yali ayagala okumugirawo omusenyu gwagumuteerenga wali n'amubuuza oyinza okunsenerawo akasenyu kange kano okanteera wali n'enkuwayo akasente kati n'amugamba ye ngenda kukasenawo kati n'ambuuza omanyi okutikka omusenyu mu kiseera ekyo nali naakayingira ku mmotoka nga bwe nkugambye nga nze okutikka omusenyu sikimanyire ddala nakasukangayo ebitiro nga 10 nempulira emikono gikola ki nampulira nkooye ng'emmotoka tejjula kakati bwambuuza omanyi okutikka wanga mugamba mmanyi kubanga nali neetaaga ki omugole ali waka namusiibudde ngenze kukola webale nnyo ebyo byonna byali tebikyali nsonga naye nga alina okulya akantu kakati ne mugamba ono mmanyi okutikka omusenyu naŋŋamba tikka omusenyu kubanga njagala otikke nga tulaga nti emmotoka bwe tututteyo omusenyu teri kye tukozeeyo tukoze eki tukomyewo obukomi tukomezaawo obukomi emmotoka okitegedde kakati ntikka omusenyu n'amaanyi mangi motoka nenjiza kati omusajja ono bwe yalaba amaanyi ge nakozesa okutikka omusenyu nze nanga ntuyanye entonya n'okutonya bwe yadda ku siteegi n'atandika okunkolera paasi nga bw'alaba njagalayo abakozi babiri ng'agamba twala ono akola bulungi mukama n'ateekako okuganja kakati netandika okukola ati awo ne baaba wange oli waayitawo emyezi ndowooza ng'ena naye twasanga obuzibu bw'amaanyi nnyo awo ku siteegi nga bangobaganya era ogira olukiiko bugira bagamba bwe wajja otya wano n'odduka neweekweka mu motoka eri nga totuula mu nkiiko ne muba baddereeva b'oku siteegi awo ku ttaano nga tutuulawo era bakubuuza yogera enzijjayo n'odduka ngenda ne mbasanga kati nga bonna empulira okugumiza Katonda era abamu n'okubayamba mbayamba nga tebalina na kyakulya Katonda ono ajjukira Katonda ajjukira kati bayita emyezi ng'ena baaba wange oli n'addamu n'afuna emmotoka endala ngeri bamaze ogikubya eri bagikubya yingini omugagga omulala n'atuwa emmotoka kati ne tugenda ne baaba wange ne tutandika okukola olwo tulina emmotoka baaba wange yavuga nze nakolanga nga Taniboy yalabirira emmotoka bweseerera yateekayo yayiwayo ettaka oba ekkalu emmotoka edda emabega yateekayo emulabirizi yateekayo ekijinji kati netutandika okukola naye netukola kati mu mwaka gwa 2010 twakolanga naye ng'oyinza okunyuka nga tolina yadde olwataano kati twakoleranga Kigogo eyo nga muyinza okugenda enkuba n'etonnya enkuba bw'etonnya tipa ezo ziba tezigenda waseerera ne mubeera ku siteegi okwo jjukira eggulo wakoze 3,000 otaddemu transport akutwalayo kati ye ngeri gye yali dereeva ate nga nze siri dereeva kati nga nsala amagezi ntuukayo nti antuuka atya wali yagenda ne tipa olumu yavuganga n'andeka nensala amagezi okulanga mutuukako ngenda okumutuukako asanga bakozeyo akalimu kamu enkuba n'etonya kati enkuba bw'etonya nze olwo mba sikoze ate kati ng'olumu oyinza n'okugonyuka bwereere kati awo ojja tambuza bigere okukomawo ewuwo kati odda waka nga bulamu nga si bwangu nnyo naye nga wegambye nti nalina Katonda mwaka gwa 2010
biri 10 awo nentandiko nenzuula ekyama nembikulwa neŋŋakanoonye ku Mukama 10 nenyingira mu kusaba n'okusiiba nga Mukama njagala nange okyusa obulamu bwange nensaba Katonda nasiiba ennaku ana agasooka oba ali osiibulukuka nansiibulukuka kawungeezi ennaku ana bwezaggwako olunaku lwezaggwako neewuunya twali tukola ne baaba wange baaba wange oyo nze nakolanko nga ekinsasuza kutikka naye nga sirina musaala gwenfuna nti obanga taniboyi balala nti bwemunnyuka omugagga ng'akuwaayo ezobwatanibosirina kitegeeza tuka ofumbirwa nga tomanyi nti omuntu asobola okufuna omusaala ekyo saakimanyaako era kati bwe twakolanga kwolwo bwe nasiiba ennaku ana wenkomye nali nolonjeza okuvuga emmotoka naye kyeneewunyisa era Katonda kubanga oba oliawo nandibadde mulamu ate obulala kubanga Katonda yakiganya nze nga ne bwe tugenda mu kirombe nali mulokole nga ne bwampa emmotoka nengenda mu kirombe nentikka omusenyi nentuuka mu kkubo nensanga kasitoma naŋŋamba omusenyi ogwo gunguze namubuuza ogenda kumpa sente mmeka nti nkuwa emitwalo 4 kati nenvuga emmotoka nenzeeyo nentikka omuki omulala nenguleetera nga muleetera emitwalo gyena nemugamba ntuuse mu kkubo nensanga kasitoma n'omusenyi ng'agumpaamu sente ziizo nali mwesigwa era kyobola Mukama abadde mwesigwa eri obulamu bwange yadde nali sirina nga sente zenfunye ezitali zange ziba si zange kati naye ngaekikwewunyisa nga tasobola kugamba nti sente zino abadde waddembe n'okuzirya kamuweeko 2 nga takuwaako yadde 2 ebyo byonna nembikola ki nembigumira neddamu era n'omugamba enkyabo era nemugamba bwe ntyo kati ekiseera kyatuuka ng'olonjiza okuvuga emmotoka kati bwe nali njiza okuvuga emmotoka olwo nno ŋŋenda okuva ku mmotoka ate twali nina gye twagenda eyo okutikka amataffaali kati twali tuggyemu omutayimba ogunyweza emipiira kati n'ekitiyo kyange kuba twali tutikka amataffaali si musenyi kati ne mugamba baaba nze ndi mu kutikka nga bwe nagambye nti nze okutikka nga kwe kunsasuza kati ne mugamba baaba nti era nti nzirizaayo omutayimba ogwo ogunyweza emipiira n'ekitiyo kati bwe yatuuka okuzzaayo ye yazaayo omutayimba ogunyweza emipiira ekitiyo n'akireka awo kati nze bwe navaamu enava eri mu kutikka nayingira buyingizi mmotoka nga tuvuga tutuuka gye tuyiwa amataffaali n'ekitiyo kyekiriiko kati nemubuuza laba ekitiyo kyange nambuuza tewakireese nemugaa nagambye ekinziriza eri wamabega w'emitto naŋŋamba enkyatodda ekyo kyekyalinga ansa naŋŋamba enkyatokola ki tokomawo kati jjukira nakasiiba ennaku 40 kwolwo bwe nali mpeza ennaku 40 wali osiiba ng'otikka nantikka kati bwe yaŋŋamba enkyatodda nenzira neŋŋamba mukyala nemugamba ngobye ku mulimu kyamuyisa bubeera yagezaako naŋŋamba ddadi katunoonye bwe twewola akasente ogule ekitiiyo ekiki ekirala nemugamba tosooka gula kitiiyo nenziruka nengende wa maama Lukwago yali ku kkanisa wa maama wange n'omubiri nemubuulya nemugamba maama bangobye ku mulimu nakasiiba ennaku ameka 4 naye lwezaaweza ejjo lwe bangobye ku mulimu sokondeke musumba wali otandika osiiba zinnaku 4 wagenda n'omugamba nti ngenda tandika osiiba era namugamba maama yala kunoonya ku Mukama kubanga maama wange yantuuza maama wange oyo muzadde wange lunaku lumu yampitanga nambuuza Kakooza ofuna sente mmeka nemubuulira nemugamba maama nfuna 4,3 nambuuza sente ezo ozikozesa otya kati ebyo oyinza obutabisanga mu mulembe guno omuvubuka kati ngaggwe okujja nenkubuuza ofuna sente mmeka mbuulire enkozesa yaazo musumba osobola okujja n'omubuuza naakubulira naye enkozesa yaazo ayinza okuba ekizibu kati tomanya lwaki akubuuza enkozesa yaazo nze nemubuulira nemugamba maama nkolako kino nekino naŋŋamba katukwatagane mwana nkusabe sente ezofuna tezikola tezimala kati omulala ayinza okugamba ayagala kunyingirira ayagala kumanya binfaako afe ku bimukwatako kati abasumba
abeera ngeri gyali nti muzadde kimuwa omwaganya n'okusabira ng'ategedde ebikolaki ebikufaako kati ekyo mukama yakimbikulira nze nga ntegeera njagala ategeere ebinfaako era embeera zonna zinasanga mu bulamu namubuuliranga era nampa amagezi nga mwebuuzaako kakati yankola bulungi nnyo kati bwe namubuulira naŋŋamba genda mu maaso kati musumba pati yaffe etandika wano tugenda soka tukome wano nga bagobye ku mulimu obulamu badde butandise okubeerawo naye ne bagoba ku mulimu olw'ekitiyo musumba njagala okugamba abantu bano ekigambo kimu nga tetunaba kumaliriza wano pati yaffe mbagambeko akagambo kamu kokka ku bubiri bayibuli egamba nti bwe bakusuulanga onaayogeranga nti waliwo okuyimusibwa nate abantu bangi bwe bafuna disappointment omulundi ogusooka balowooza nti obulamu bwabwe bukomyawo kakati nze katonda yampa ekisa nesirowooza bwentyo era bwe bangoba ku mulimu nasigala nzikiriza nti waliwo essuubi mukama abawa omukisa abalabe baffe abalungi temwerabira eno programu eteekebwamu Shalom Company ne Mega Media bambi subscribinga oyongere okulaba tugendagenda mu maaso musumba yongere otubuulire obulamu bwe kubanga tukomyawo ng'akyali mu mbeera embi olunaku olulala beerako tugenda mu maaso mukama bawe omukisa katonda wa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu yawula okwebaza olw'akaseera kano ke tubaddemu mukama twogera ku bulungi bwo twogera ku wa gy'otujje wawa otutuusizza era wa gy'otutwala mukama gwe katonda alina pulaani eri obulamu bwa buli sekinoomu era gwe katonda atandika ku bulamu bw'omuntu okutuusa ng'obutuukiriza ate okutuusa ng'obutuusizza awasanyusa mukama ndeeta abaddu bo n'abazaana bo bonna abawulira era balaba obubaka buno mukama yongera okubawa omukisa era mukama nsabira abo bonna abayita mu bulamu nga balowooza nti obaoliawo katonda yabeerabira katonda nmanyi oli katonda ateerabira yongera okubajjukira yongera okubakolera yongera okusinkana ebyetaago byabwe yongera okuleeta essanyu mu bulamu bwabwe n'ekisinga byonna yongera okubanyweza mu mukono gwo erinnya lye ery'ekitiibwa lyongera okugulumizibwa sabye nga neebaza okuyita mu Kristo Yesu mukama waffe amina.